ye school PROJOURN media atechadachi ye omuchala Bambi Kyagulanyi kwotadde ne Waiswa Mufumbiro Bambi munako eye kitalo fena tujukira waliwo omuchala omu eyakubwa amasasi waliwo omuchala omu eyakubwa amasasi mu campaign atamatu ewedde omuchala ono yali akutte emmere we fena tujukira omuchala yali mu red ngakutte amasowani ngaina ba customer bagenda ate okuyambako okuwa ate emmere yaabwe. Naye mu mbeera eyo omukyalo ono patrol yamukuba amasasi n'afa n'agweri era mu mbeera eyo Bambi yayina abaana era bana abaana kigenze okuzuka nga baali baddusibwa ewa jjajja waabwe ate sayidi zeno Kamuli sayidi mu kifo kimanyiddwa nga Buyende naye nga jjajja ono Bambi astruggolinga n'abaana bano ogezaako kubanga abayamba n'obasomesa era omukyala Bambi Kyagulanyi ate basobodde okubanga bagendayo mu Busoga Sub-region e Buyende okubanga bakebera ku baana bano abooyo omugenzi amanyiddwa nga Kamuyat Namuli era nga kigambibwa okuba nti Abambi basobodde okubanga bajjayo omwana ate mutu yadde balina abalala bangi bwe bayamba ne Bambi basobodde okujjayo ono omuwala naye asobola okwegatta ku baana angezaako kunoonya wano nnamba baana bali 13 mu 7 be bagenda okubanga ate batandika okuweerera era awo Waiswa Mufumbiro abadde agezaako okugumya omwana ono aleme kutya eno Kampala gy'agenda okusomera aleme kutya bantu aleme kulowooza nti bamuggye ku mikwano gye just abeere mugumu era asome osanga yanakyusa ate famire yaabwe ewaka so y'ensonga lwaki mwatu Bambi bavuddeyo okubanga bamuyamba okubanga ate abajjukira omukyalo ono yali mu kitaba eky'omusaayi tujjukira omukyalo oyo oba wali ogoberera ensonga zino okuva gye zaatandikira PROJOURN media mwebale kubanga ate n'omutima ogwo oguyamba likinga commentinga era subscribing.